Tugamba nti Masaka oba lwakuba mu pozisoni ne bawangula Masaka. Kubanga abantu nga batulugunyizibwa ne beekubira enduulu mu bitongole bya gavumenti n'amabaluwa ne tugawandiika. Kubanga waliwo ekirundo ekiri mu Masaka wano nga kitwala ku muntu wa ttakisi ssente 220 ne watayita nnaku 2 nabaddamu ne bakugyako 2 ku 3 n'okusibwa. Ate nga ne bw'ogenda ku poliisi kuba maama we yayogedde mu nkola ey'amateeka, tetugezaako okwekubira enduulu mu nkola ey'amateeka, nga ne bw'ogenda ku poliisi nga bakulugunyiza mu mbeera y'okukubibwa n'okunyagako ssente zo, tosobola kugulawo musango. Nkulina lipoota egizo nga ssatu ng'omubuuza George mpandikirani kate mpandikirani omutawano omusajja muleke tukole emirimu avuge emmoroka ye George vuga emmoroka lyo oba nja tusajja tukole oyagala tawuli nno ntyomuze ndikuwa tukole emirimu naye okusinga okuta mukulwana ntalo tusigala tuyamba kati tumaze mwezi mulama na kituu tukulina kisente mukawazigala okusasula abengamala makete musisita okumubiri bali akumubiri gyezibamende nomulamu tebaniyiza kukola byabufuzi bwebibaawo ne bwetubagamba ezi abakwazi tuuta. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.